Iyo seri tiba haburwa rutaba isirwa mutabani waka ryekezi nze siri pronouncing akalekezi kubanga olunyarwanda ndumanyi olumbe lu mubalembirizi nezija wano nemba gamba nti yo seri tiba haburwa rutaba isirwa olumbe lu mubalembirizi nabagamba ekintu kino kyatandikira ku bwe yali supposed okubeeranga agende munyonyo bwe yadireinga ebifaananyi bwe bafulumya awo we natandika omubalira kakati njagala okubagamba nti nkino nja kukiyinsisitinga nti yoseri tiba habulwa bwe yali asoma bajeti ya 2022 yali afaanana bw'ati kanzuminga ekifaananyi kino mu kirabe oyo ye yali yoseri mumulaba oyo ye Yoweri Museveni gwe mumanyi oba mukisege yoweri kati nyo njagala obagamba nti ffe ebigambo bye tuwogera tubitegeera awo yali asoma bajeti ya 2022 bw'atyo bwe yalabika Museveni bw'abeera ng'ali mu bantu bw'aba ayogera mu occasion ezo ajjako enkofiira njagala gwe wenna wenna okwata ebifaananyi bino obyetegereze emabega kaawo bwe yali asoma coronavirus bino najja ng'alabika bw'atyo kyeyalinga vidiyo eno bw'atyo bwe yali alabika bwe yali atuggala bwe yali aggalawo eggwanga bw'atyo bwe yali alabika kaakati bw'okompa yalinga ekifaananyi kino laba awo aliko amatama okitegeera omulaba omusajja ajjuludde then n'okompa yalinga ekifaananyi kino olaba bwe nkizuumize wrinkles muziraba e Uganda ze tuyite enkanyanya gana amatama galazeewa meaning yoseri mulwadde muyi kakati njagala okubagamba nti yoseri tiba habulwa ayinza okubanga n'okutambula tasobola kutambula ayinza okubanga tasobola nakola ki nakutambula oyo gwe babaleetera oyo gwe babaleetera gwe babalimbalimba ate mugenda kupruvinga ebigambo byange bye mbagamba omuntu asobola okubuuza nti kojja okwesiba ku Museveni nti gyaliyo bataliyo ofunawa Museveni nze gwe nnwanyisa ye enemy number one era okubulawo okwe it is my advantage okubulawo kwa Museveni nga taliiwo mugenda kulaba be bakola mistakes Museveni abadde smart okubeera nga atufuze yasooka kutulimba nti munyankole nga si munyankole atulimbye limbye byonna ebintu bingi nnyo bye njagala okubagamba nti Museveni bw'avaawo oba kati nga bw'ataliwo mugenda kulaba ensobi ezigenda mu maaso nsaba osharinga evidiyo eno kaakati ne mbagamba nti okubulawo kwa Museveni kuno kubanga nabagamba nti Museveni bamukanika bukanisi naddayo based on science ne mbagamba nti okusinziira ku science omuntu afaanagana nga Museveni tasobola kubeera active for more than 3 days kubanga Museveni ali mu kye bayita late adulthood ye stage eyo gy'alimu Museveni yalimba emyaka ali myaka 9 plus kati bana abasajja bwe baakola baagala okubalaba nga basooka kupulaninga ye Museveni ye mugundi ye ayagala nnyo afande muhozi abeere nga amusakisidinga naye waliwo pati zisatu waliwo pati yabatwazirwanako ng'eyekulirwa kati gwe baagala okufurantinga bamuyita besije maasombira pate z'abantu eyo batwazirwanako kubanga babadde baagala kufurantinga amama mbabazi tebamwesiga bulungi pate y'abatwazirwanako abo batumwine baani bakahinda otafiire baani baagala kufurantinga besige ne wabaawo
party ya Museveni. Museveni ya yagala kufrantinga mwana we. Ne wabawo party ya mama Natasha. Mama Janet Museveni. Ye ayagala mutabani we gwaba frantinga mutabani we, which is son in law. Gumwala byoyo. Kakati bebu zengeri abantu abo gye babaleta mumuchi. Mu bantu mumwe mumwa abantu. Kati njagalo sharing a video eno. Bolaba ebintu bino nga bi happenings to tombuza anti kojja watugambira watugamba bakezezzaako nnyonnyonnyo tebasobola kivula bange mabega kawo twabaterayo ka video nga lwabwogo alabye ng'ebintu bimutuddemu lwabwogo nayo na mentioning erinnya lya Fred Lumbuye lwabwogo nagezaako contactinga Fred Lumbuye nenga Fred Lumbuye nga bemumanye nti ye chemical ali n'asamba jja lwabwogo uba mukitegere kiyaringa video then afande muhozi olwokuba olumbe tata we lumubale mbiri kyovula banga tasobola kulabika ate nina n'amawulire mbu genyagala okukonfaminga nti naye afande muhozi ayinza okubanga nayo alina ekitali kituufu nkiddamu afande muhozi oyo ayinza okubanga naye alina ekitali kituufu kati waliwo parties ssatu ze zirwanagana parties ssatu kyovola banga kati kidnapping zakendeera police brutality zakendeera kubanga munda mulimu kyebaita internal wars ezigenda maso njagala ali e Kampala ombulire amaje kati bwogenda mu kibuga no happening okuyingira mu kibuga n'amaje nago gakutunulira butunulizi police brutality zakendeera kakati tubadde tetuli awo obalu badde luli awo nga bakola appointment bwebakoza appointment njagala kino mu kinoti singe bwebakoza appointment mama Natasha group ye ne appointinga lwabwogo okubeera special advisors on presidential special advisors on special occasions nchiddamu lwabwogo baamu appointings okubeera presidential special advisors on special occasions kati ezo special occasions muzimanyi special occasions muzimanyi kakati from that appointment mutandise okulaba mu lwabwogo agenda kubeera nga atambula njagala gwono tisinge ekintu kino from that appointment je ba mugamenti agenda kubeera advisor kubanga ne full figure advisor ne tamale mirundi advisor ne buchamani advisor neono ye wa special occasions ekifecho kyali mu muhozi kayine rugaba kakati ono mwami beba mulese olwalero wabaddeyo NRM caucus ngeronda abakulembeze bayo ka video tukabatereddeyo abantu batandise okwe mayega atutte ki TV kye natandika okureportinga nga ba onogundi we memo piwe kabula kakoza ngayogera yo excellence simanya yo deputy simanya ani simanya yo abantu njagala okubagamba tewali mukolo go bagenda kubakolera gonna gonna ebifananyi bibaleeta bya Museveni biri fake ebyo bifananyi bibaleeta byonna byonna byemulaba ebyo byonna ebya Museveni biri fake kakati olwaleero gwe wadde ba dressing nga yo wa excellence abadde lwabwogo goba badde ba addressing nga yo excellence nendo woza mulabye ebintu bye tuba tunotisingide kibiba na Uganda kyenjagala okubaga yo kubasaba muberebe kanya musonyi wabadde wankubira muberebe kanya gulirwe tutekanga ye kintu fe tu sportinga occasion yeyo je tubateredde yo ne mugana ange Fred Lumbuye ka video yaka katadde yo mulabe eh mwami kakoza agenzo kuulira nge bigambo baluma mu birume Tumamanyi your excellence, who is their excellence? Simanya deputy president, simanya deputy ani, Museveni tabaddewo. Nemwe babadde bagala batimba bula nti Museveni wali. Museveni olumbe rubu bale mbirizi.
Museveni olumbe lumukola ki? Olumu balembirizi. Wamu kitegeera. So njagala okubagamba nti kati oba bwemulaba lwabwogo gwe baagala okufrantinga. Muhoozi a disadvantage gy'alina akimanyi nti Kyagulanyi ali mu America. Muhoozi akimanyi ICC mwagala. Kigenda kubeera very difficult Muhoozi okubeera ki. Kati banoonya engeri gye bafrantingamu lwabwogo. Olwaleero lwabwogo mumulabye abaddeyo ekkololo. Bwe badde ba addressinganga your excellency. Era from today mugenda kulaba lwabwogo ku special duties nga ya representing ze Museveni. Kino nkiddamu era njagala mu kinoticing. Mugenda kulaba lwabwogo nga yatandise oku representing kubanga Mama Janet wa fronting. Era kati mugenda kulaba Mama Janet agenda kubeera so active. Mama Janet avuddeyo na releasing ebibuuzo bya bana ba P7. Ye wali mulamu naye kyetubabuuza Muhoozi Kanyirugaba ne Yoweri Kibahaburwa bali ruddawa. Kiki kinjagala okubabuuza bali ruddawa kubanga bannayuganda tubeetaaga. Museveni gy'oli saagala kuriviringayo naye Museveni singa otuuka ennaku z'omwezi nga 30 gwe mwezi guno kubanga gw'oli supposed okusumulula bannayuganda n'oleeta lwabwogo n'agezaayongezaayo local down kubanga it is likely this time bagenda kutandika okufrantinga lwabwogo kubanga bamuha appoint nze ku special duties. Mugenda kulaba nga yatandise okukiikirira Museveni on special duties Mama Janet nga yamufrantinga. Mugenda kulaba lwabwogo nga ajja ne mu parliament. Mugenda kulaba lwabwogo nga ajja yatandika okwogerera kati Museveni because Museveni muganya okutubuulira kikya naye njagala okubakakasa. Nga bwe tweyama okuvaayo kubalabisa bannayuganda. Nga bwe tweyama okuvaayo byonna byonna okubikola. Okitegeera? Mulinde kukatona. Bwana Ivan Bruce nga ndi ku live obadde ngamba kisebo. Yesebo. Kuteeka wetofaali awo katono nnyo ku nsonga gy'oyogera kaawo. Kasikanga 2-3. Okay, no problem. Weebale nnyo omulimu gw'okola muganda wange. Kati njagala okugamba abana Uganda ekintu kye balina okumanya. There is no smoke without fire. Oba wali omukka tewabula muliro. Ekyo mulina okukimanya. Balina okujjukira Tanzania Magufuli bwe yali. Magufuli yagenda okufa abantu bategera wayiseewo mwezi nga mulamba plus. Nga baali naye ng'olwedde waliwo videos zebateekayo nti Magufuli ayogedde abadde wana aguddewo ekkolero lina akoze biki naye nga gayitaliyo. Era baamala ne bavaayo amazima ne bagoogera. Kuba amazima gote geekweka. Abana Uganda nze mbagamba ekintu kimu muteekewo buteesi maaso 2 ne time. Time yeyokka. Njagala basooke batunuulira ebintu bino. Bo abantu balowooza njagala abana Uganda banaye babeere bagezi. Mutunuulira ebintu bino lwabwogo tumumanyi. Lwabwogo mukowa Museveni. Muwulira lwabwogo tayina ene government position ebbanga lyonna lye tumumanyi tetubadde tumumanyi nti lwabwogo mubawaani wa Natasha. Kitegeera emyaka gyonna naye bannayuganda bakyebuuzeemu lwabwogo at this moment lwaki ayingidde mu politics officially ate nga tubadde tuwulira emyaka giri gyonna emyaka egiyise gyonna nti lwabwogo balina kye bamusekendinga balina position gye baagala omuterawo nkyera maama Mubigula ayagala gwaba yabaddawo nga president. Mulina okukijjukira nti ekintu ekyo Museveni yali yagaana okukkiriziganya nakyo era nga takolagana nga kyagaana nga baamuboola baamugaana naye lwaki at this time lwabwogo mumulaba ayingiddewo nga presidential advisor ate not a mere presidential advisor but senior presidential advisor. Ekyo mukyebuuza ai at this time nti lwabwogo azze nga kati twebuuza Museveni yeyamulonze
ani yalonze lwabogo bulijjo Museveni nga bulijjo Museveni yalonda abantu lwabogo bulijjo lwakya muyitako n'atamulonda nga presidential advisor why now mukyebuuze mu ababa beebuuza ebintu ebyo mubadde nga muwulira nti State House erimu entalo nga bo bennyini mama mubigula ayina kyayagala ye ayagala mukowe yabaafuga ensi muwala we abere first lady kwegamba ekintu kisigale mu famiry omwami kiwalaata Museveni ye ayagala Muhoozi okitegeera era Muhoozi ensonga lwaki abadde akola missions zino zonna z'abadde akola okutta abantu kubanga ensonga lwaki era Museveni Muhoozi azaamu kuzaakuzanamuwa paka ku position kyalina right now mumaje yenga alina kyayagala naye lwaki kaakati lwabooko mumulaba is a senior presidential advisor ekibuuzo kiri nti Museveni gyali mulamu oba mufu era bw'abanga mulamu